gache mu Luganda n'anziramu n'angamba kitegeeza obukulembeze n'angamba kutuma mu kkanisa genda oyigirize abantu bange okuyiga okugondera abakulembeze baabwe mu kkanisa kubanga bwe batagondera abo abayimirirawo mu linnya lyange tebasobola kubanga bagondera nze mukama yebazibwe nti abantu bangi bankaabigira emisanda ekiro okubasumulula naye nga tebasobola kusumulukka kubanga ebyo bye bakola abo abakulembeze baabwe bamaliriza babikoze nze mukama yebazibwe mukama yebazibwe kati tolina bw'oyita okugamba nti obwo era agondera katonda unless ng'oyinza okugondera oyo representative ayimirirawo mu linnya lya mukama mu maaso go mukama yebazibwe era nze kambawulire ekyano wano abadde takimanyi nze nga baliyeewuunya n'ettiimu yange bwe twakwatagana fe omulimu ogwaffe gamba nti omulimu ogwaffe omunene mukama yebazibwe gwakugenda mu makanisa okuyigiriza abantu abakulemberwa mu makanisa omwo bayigirize bayige okugondera abakulembeze baabwe oba ontegera bulungi eyo bizinesi yaffe mukama yebazibwe okuva mu mwaka ogwa 99 kino lwekyatandikibwa mukama yebazibwe omulimu gwaffe ogusookerwako kugenda mu makanisa kasitebere kanisa nga ya yesu oba muntegeera bulanki zaffe bwe tuba tutukoze bazalifaiko nazo tugendayo bati kasiteebeere kanisa mukristo oba fulgosi oba baptisti oba ni omirako senta obani kale nemigawo gyokoze otya kasiteebeera kanisa eri mu mukama waffe bizinesi yaffe enkulu kujja mu kanisa omwo kuyigiriza leadership nga tetuyigiriza ngeri yakulembera mukama yebazibwe sitekisokerakekyokikolako nyo kubanene kikole nebanga ddene mukama yebazibwe lakaaotatamabisop obangiri mukama yebazibwe koleji zona fena zetugenze zibaibo koleji bayigiriza engeri yokulembera leadership omukulembeze yeisati siwekiri wamati wakisoma but ekyo kiyigiriziddwa nnyo ekyomusumba omuyigiriza engeri yokulembera ekyo siketuyigiriza tuyigiriza kuyiga kumukuki nze nonjalatusomesabani kakati tulabe nti ono ye pasita mukama yebazibwe ono ensinira pasita kati tuyigiriza ku gamba nti kumukulembeze mukama yebazibwe kubanga ono ye mukama agamba ono siniya pasita mundamu ye mulimu holy spirit ye mukulembeze omuki agamba nti omukulu ekibiina bwe kitayiga kugondera ono omukulembeze tekisobola kugondera holy spirit bwobanga obikuddeko awo mukitabo kya malaki sula bwamusanu kibazoneraka katao akakekatabaako akalikamasolo malaki esula bbiri olunyiruga lwa musanvu otuse kusalo malaki bbiri musanvu kale tebamuwadde kazingalaka mwazi kambazi balese ngajja mpola dduka maama bino birimu okudduka atuuse biri biri esula musanvu biri olunyima musanvu wagamba we bati kubanga emimwa gyakabona mutyo gyandinywezezza okumanya kubanga emimwa siriwo byonna abyogera kuba mukama we kuba ye mubaka wali kati kyamakulu okussa ekimu n'okwatagana ne mukama n'okubeera abawulize babo okwatagana n'agala atya ono kabona ono ono kabona buli okwatagana naye n'ossa kimu naye kikuzaalira okussa ekimu naani ne holy spirit bangu kimanyi bulungi nti katonda mwoyo kyekituufu si wekiwama yesu weyamala okufa n'azuukira mu bikola bya batuma esula esooka gamba nti olunyiriri olw'omunaana yagamba atya muli weebwama
bali kola atya bali bano kujja kumwe muli bayo tuli wabange bayigizwa bange mbuida ya msamaria ne mukomerero bisisi wabula icho chimichituka ko natemuna bakwebwa umoyo mtuku abawana sio guli nibakola program chimubere bichisenge chawo kumanga wanu waliwo chetwani se enteka teka yokuzaliwa kwa kanisa ya Kristo mubutongole soto rooza tawadia azali muhammed azibwe naba teka teka naba gamba baigi jizwa nchigenda na imu wele bichisenge chawa okutusa yeli malo kore yomuli malo kufuno kusuliza kwani wachitani umoyo mtuku alioka jemu mwe Yeah.
kulamba kolo ekanisa kwenzani bana wanaoka kujisa kuna kolo ekanisa ya kuse kwa watu ni kama kama ni kusema kile hapo kemana mwelewa kwa kama yeye basi amina kwa kama yeye basi wewe na hiyo kwa leo kuachi kati kwa wako leo ndio kwa kukumana ukinambe ni mambo yote ndio nimeweka na hapa watu bado kwa kama shatu yeye yeye kama mkono wa watu mmoja sendera kwa yaliwangala. Mwenye banga ye yo ya kwani mwenye kutoka ya kana katika na wale yo kale katuka miti ye yo ya fuka muka angatika nino ana manyo mwotoko muka angatika chima toke chika wakenze nwe nari sinafuna mwotoka na wale ya disaba na fuka ni mwotoka mika disaba ni mwotoka anja ulo awe chima wateka ulo kiewa ite kika angatika. Kakaje moto kabaye kanga lifayivu. Kunje kero ba. Ebaye kanga lifayivu. Kabaye basiwe. Mukama cha batu tumana tugamba, chimba tuma mukanisa. Mugenge mubuli abantu banga bali mukanisa. Bayiko kondira bakulembese bawe. Kubanga batakondira baba bakulembese bawe. Abalimirira mulinya yangeza Holy Spirit. Babaliza nange tokoze echi. Abali mwako, mbeba mbeba kabisa. Bali ya watu chibadu mbeba.